bagenda kukiikirirwa Nantongo Teddy ababuuzeeko. Neyamusanye taata abakungu basiwona Vice President tusanyusa okulaba ewaffe ekyotera abaka ba Paalamenti mwenna abaliwo n'ab'ebitiibwa mwenna tubeebaza mwebale kujja ku mbaga ya taata esembayo. Mwebale byonna bye mukoze. Tusiimye naye taata tukwebaza okutukuza ne weefiiriza ne tubeerawo totulese wala. Taata ono nze abadde maneja we owa Mirundi Media Consultants efulumya obutabo obwo bwe mulaba ne bu magazines. Taata waafiiridde nga kampani yaffe ebadde egenda esereba era nga tetukyalina bulungi naye nga tulina ebirooto. Taata abadde n'ekirooto mwenna mbadde mujja kyemanyi musanze kalina ne mwebuuza oba eno y'ani si bwe kiri. Ne taata abadde ayagala nnyo okuleka legasi ku kyalo kuno era nga yaŋŋamba mulaba ewali ennyumba ye wali naye waliwo ettaka eriddako awo ng'ayagala kukolawo paaka ey'emmotoka nga wansi maduuka nga wakati abazze mu paaka basulawo nga waggulu layibulale ye kuba yali agambye nja kuwummula sigale nga mpandiika buwandiisi. Naye twakuba pulaani eyo taata waafiiddwa abadde talina ssente naye ng'alina essuubi ng'alinga ndaga nti alina gw'abanja era ng'agamba tugenda kufuna ssente era nangamba kugende ku district bakuwe tractor tusende tutandike. Nengenda nembifuna naga lindako tebannatuwa lindako tebannatuwa. Vice President okusaba kyali kirooto kya taata afune legase ajjukirwe ku kyalo kino. Nsaba omuteerewo Mirundi Plaza yeeyo tumujjukirirengako ebitabo awandiise bingi biri waka mu sitoowa tujja biteeka mu layibulale ye abantu bajje nga babisomeko. Neyanzisa nnyo. Joseph Tamale Mirundi Junior. Taata okimanyi tukwagala nnyo era tumanyi kyoli mu ggulu. Taata weebale byonna by'otukoledde. Taata emirimu gye agikoze bulungi era tumukubireko mu ngalo fenna. Taata yatugamba tetwekubagiza tetukaaba naye tumucelebratinge gwatufunye malayika endala. Taata omwoyo gwo Mukama aguwummuze ddembe. Mwebale nnyo baana bange obudde nga buno bwe obutono nga buno kiba kizibu abaana bano okubabuuzaako era ne bababuuliranga bwe biri naye tujja kukola entegeka abaana bano bajje mu gavumenti bajje boogere nammwe mubalabe. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Taata mbadde nsaba Nantongo request ye ey'omugenzi agiddemu mu Lungereza Vice President agipikinge bulungi. Thank you very much. Taata wange yampeerera. Right.
I want to inform you officially that I've been the manager of my daddy's company, Mirundi Media Consultants, legally known, and we've been paying taxes. We've been operating in publishing. We've been publishing monthly magazines and those small books that were specifics. In the time, my dad, during this time, our company had lost its assets. They were reducing because dad wasn't earning, or if he was earning, it wasn't all that he was the major shareholder in the company. But as a company, we had a dream with daddy. As we are coming along this road, you made a flat. Did you see it? That flat is a legacy from my dad, Mr. Sadi. My dad also wanted to have a legacy here in his home area. He has land. That is his house, but next to his house is land. It is his land. And this is what we had in plan. He wanted to have a tax park there with a storage building. The lower section to be shops, middle section, accommodation area, then the third floor, his library. But because we were not generating a lot of profits, we didn't manage to put our plan in implementation. However, my dad used to show me like he's demanding someone money, or he needs to be appreciated somehow, somewhere. Even when that plan was made, he was trying to tell me, we are going to receive some money. Please go on with our plan. Even I went to the district, requested for an excavator to start the work. However, whenever I could reach him, he would say, they have not yet given us, they have not yet given us, but when I get the money, we shall put it in plan. So my request is, Mr. President, it was my daddy's wish to leave that legacy here in his home area. Kindly help me or help the family to leave that legacy. Thank you very much. Bambi, Right Honorable, make a small correction. Her Excellency, the Vice President. Abale nnyo ntongo loza eddoboozi lituuse eri abakulu loud and clear. Kampite omwana waffe omukulu John Tamale Mirundi ate amalirize ku lw'abanaabwe bonna. Neyanziza nnyo abakungubazi mwenna mwebali kujja. Amanya nze John Tamale Mirundi nga nkolera ku Paalamenti ya Uganda era ndi munnamateeka. Njagala nsooka okwebaza abantu b'okukyalo kuno olw'okujja mbungi okusiibula taata. Taata abadde abaagala kimanyi namwe mubadde mu mwaka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okujja. Benzirako abantu betuwangaala nabo ekyengera n'essana, namwe mwebale bye mwatudduukirira. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okuzzaako Central Government, Your Excellency the Vice President, your government, the government for which you serve, has assisted Muzei. Muzei emulabiridde mu bulwadde ne bwali gatannalwala. Twagala okwebaza. Maybe let me put this in English. Your Excellency, we want you to take this message back to the President. I know you'll meet him. I want you to tell him, and I request you humbly, that you inform him that the family is appreciative of everything he has done for our father during his life and after his death.
the state is paying for this function. It's not our money. And it's not some little money, it's a lot of money, which you couldn't have. The next thing is I want to thank you, Your Excellency, for traveling to us, for visiting our home area. You have seen the humble home of a civil servant. My father was a very simple man. He didn't have a lot because he spent everything he had on us, the children. Your Excellency, we are 40 homo children, plus dependents, and our mothers are here. The responsibility that our father used to carry has not ended. It's still with us. It has only been transferred to our mothers and us, the elder brothers and sisters. I would request, therefore, that the President has always been good to his family. If there is an opportunity to meet him, if there is an opportunity to accommodate all these people, some of them are very young, others are old. We have different needs. The school fees needs, they are studying, some of them have no jobs. So all those things can only be done by the fountain of honor. Badde nsabanzire mu Buganda tukwatagane bulungi. Abantu mwenna abazze wano badde nsaba ekintu kimu. Tukubire gavumenti eno etukoledde olumbe luno mu Buganda. Mwebale nnyo. Munzikirize neebazeeyo abantu. Munzikirize neebaze Afande Nachobe. Afande Nachobe Afande Nachobe. Afande Naluiso, sorry. Afande Naluiso abadde muzeeyi abadamu. Amwogerako si bulungi. Naye Afande Naluiso okuva taata lwe yafa yalwikinga n'atuyamba, atusupportinze financially, atukubidde n'amasimu